Yes, ku PROJOURN Media tukwebaza gwe najo sinzira okubanga te mwatu kumukutu kwoli netugamba nti webali kubanga o subscribinga ate webali kunyiga kadako kusobola okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo nsonga za mawulire ze ziba zitutusiza kusawa eno wano kumukutu eranga bulijjo tusoka kutumira ku bantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Oman, yes ntumira ku mchala manyidwa katushabe jalia webali kubanga ate o commentinga wagambye oli side za wali e Saudi na Kenya Morin webali kubanga ate kumukutu kwoli Lava Kalba webali kubanga ate kumukutu kwemuli yes onako olwalera ate amaulire getuze nago olunaku enaku ntono nyo emabega omukulu amanyidwa nga Bobiwine kyaddaakyi yetadde modene nagenda side za wali California okusobola kubanga ate abako ensonga ezenjawulo zatukako wabaddeyo convention yemu n'abantu be abanup era mu mbeera eyo yasobodde okubanga asisinkana ku lawyer ono atwala legal department oba atwala ensonga zonna ez'amateeka mu kibiina ekya NUP lawyer ono amanyiddwa nga Anthony Wameli fena tujukira Wameli bamutwala mu ggwanga erya Amerika ng'embeera ye etabukidde ddala abamu bali bagamba omukulu ono yaweebwa Obutwa abalala ne bagamba nti inechirwadde ekyomulubuto ekyali kimusumbuwa binji ebyayitingana naye nga ate ekyasinga okusaculatinga kigambibwa okuba nti aina we yaweebwa Obutwa naddala mukuba nti yasobolanga okuyimirira naddala mu kkooti n'awangula emisango gy'abaana bannuupu bonna abasinga be baali basiba era mu mbeera eyo lawyer council bamuyite Wameli yasobola okubanga abaddusibwa saidi za wali mu ggwanga erya Amerika okubanga ajjanjabwa era mu mbeera y'okujjanjabwa ate mwattu basobola okubanga bamuzuulamu ekirwadde ekya kansa ow'omubyenda era ekirwadde ekyo ne bamuteeka ku chemotherapy yasobola okubanga ate amuyisiza ddala bubi nnyo to an extent nti enviiri zatuuka zonna ne zimugwako ku mutwe nga tayina yadde yenna n'akogga naye olunaku olwaleero bwasinkanye ku Bobiwine yasobodde okubanga ate yeebaza bannayuganda bonna abamusabira n'abakyaki ye eri wali Kanyanya emanyiddwa nga Ebenezer Ministries ne mukyala we banji abatwala ekkanisa eyo naye yabebaziza okusobola okubanga ate bamuteeramu essaala olw'ensonga nti abasinga baali bakonfamize nga bamanyi nti omukulu kanso Wameli tagenda kubanga asimatuka naye olw'ekisa kya Katonda essaawa zino omukulu yasimatuka era yebaziza abantu banji nnyo abasobodde okubanga bamubeererawo omuli ne principal we amanyiddwa nga Bobi Wine olw'ensonga nti biru zaalinga nnene nnyo okusasula okubeera mu ddwaliro eryo walinanga okusasula omutemwa gw'ensimbi nakati akyaliyo naye nga embeera okusinziira nga bwe yali yagenda etereeramu era yeebaziza bonna abasobola okubanga bamusondera kasente okuyita ku peegi eza bablogga ab'enjawulo omuli bajebbi muwonge omuli balumbuye omuli olujuliro omuli ekyoto peegi nnyingi nnyo investigative bangi abasobola okubanga ate basonda omusimbi ogwo okubanga naye bamukwatirako yabaziza abantu bonna nasobola okubanga ate abagamba ajja kuteerera era akomewo alwanirire abaana bonna abawambibwa n'abo abasobola okubanga basibwa mu makomera during political campaigns eza Bobiwine. Ku PROJOURN Media tukwebaza tugamba likinga commentinga era subscribinga.